Omuyimbi King Saha oba leero mwogere emirundi emeka nti omuyimbi King Saha ne Winnie wa Mummy oh my God naye nga bye ngenda okubeera nga nkutuusaako esayidi eno nkugambye bali mu kwolekera kaakati nno ngenda kubeera nga mbikutuusaako ate muwala wa Bobi Wine Shalom Namagembe munnange ate yeeyongedde okwaka esayidi eno bye ngenda nabyo okubeera nga mbikutuusaako. Bampita Jaminati, nsinziira ku Jaminati UG. Kansooke nkutegeezeeko ko wali nti nno omuyimbi King Saha munnange ali mu kwolekera e Dubai. Jjukira nti nno tulabyeko ko wali emabegako show eno by the way ebadde erangiddwa akaseera kabadde kawereddeko ddala esayidi eyo era nga wali Winnie wa Mummy muganda wange omanyi ennaku zino munnange ne King Saha he amawulire googeza abamu obwama esayidi eyo tebabitegeera naye nga bikyagenda mu maaso munnange ate okutradinga esayidi eno mwana mulenzi munnange ate King Saha nno ne Winnie wa Mummy mu butuufu oyinza okulowooza nti nno waliwo ekiriwo mu makkati awo bannange. Naye nno webityo munnange wali okusinziira ku bitambula ku media esayidi eyo. Mwana muwala nno Winnie wa Mummy yeeyongedde munnange ate okucaaka esayidi eno era nga ebiseera ebisinga nti nno King Saha show kw'abeera ebiseera ebisinga nti nno ne mwana muwala abeerayokko era nga ku mulundi guno omulundi gwe ogusoose munnange okutambula ne mwana mulenzi munnange ate King Saha gusookedde wali munnange ate Dubai Winnie wa Mummy kw'ossa ne mwana mulenzi munnange ate King Saha bo bayolekedde dda era nga bw'olaba akatambi ako by the way babadde wali ku airport Entebbe nga bali mu kusimbula nno butereevu wali ate nga bali mu goyinga mu cow crazy naye mwana mulenzi munnange King Saha sitegedde ky'abaddeko abadde just eno mu mapoozi ge mwana muwala munnange nga naye ali wali ali clear nnyo nga bw'ogezaako okulaba. Kakati nno kansooke nkuweeko ko olabe embeera nga bw'ebadde awo mu katambi awo yonna gye biggweeredde ate kibadde kikambwe. Kabaka wange tugenda kumisinga. Beyonce waffe. Abalegedde olubiri. Beyonce waffe. Kasita omusigazza. Ab'e Dubai. Ab'e Dubai kamubanyumirwemu. Eh, naye nga Safe Journey King, Beyonce. Ah. Ab'e Dubai wuuyo wuuyo. Aya. Tologoma mwe mugiyina bannange yiiyeze. Kasita obimanyi maama Ogedde ebigambo bingi baby naye ekituufu okimanyi maama kyenjagala gwe walayi maama suula n'ebyofu n'ekibumba nze kuva walayi maama nkwagala nnyo nze munegumba mikwano walayi mami. Webityo nno munnange ate webitambudde esayidi eyo era nga nja kuba nga nkuwa update yonna enaafaayo ku mwana mulenzi munnange ate King Saha kw'ossa ate ne mwana muwala munnange ate Winnie wa Mummy. Sigenda kubeera nga ndwawokko kansooke nkutegeezeeko nti no wali mwana muwala munnange Shalom Namagembe Ooh omwana yeeyongedde ate okwaka esayidi eno. Omwana anyumira engoye munnange, tanyumidde ngoye bitooke bye bigwa esayidi eno. Naye nga jjukira nti nno Shalom Namagembe by the way yasayininga kontulakiti ne baggaayi bano aba District Noon era nga by the way agenda kubeera ng'abalangira nga bizinensi yaabwe eno munnange wali mu design and fashion bano aba District Noon munnange esayidi eyo. By the way bitredinga nnyo ebifaananyi wali era kw'ossa n'ebyo ebifaananyi nabyo bitredinze nnyo okukamalako obumazi. Jjukira nti nno nakusuubiza ne ŋŋamba nti nno nja kuba nga nkuwa update yonna enaafaayo ku mwana muwala ono muwala wa Bobi Wine Shalom Namagembe. Naye nga bwatyo munnange ate bw'ali mu kwaka. Wabula leero abadde ayambadde dress eyo by the way nga bw'ogiraba. Era nga wali by the way awo baabadde bagitunga era nga bw'ogezaako okulaba by the way n'akatambi ako nga bw'olaba awo. Nno awo yabadde ku photoshoot. nga bw'ogezaako okulaba kw'ossa n'ebyo ebifaananyi nabyo bibadde bitredinga by the way okwetooloola social media. Esayidi eyo ye mwana muwala munnange ate Shalom Namagembe nno yeeyongedde ate munnange ate okucaaka esayidi eyo. By the way era ng'ali omu ku bawala abakyasinze ate munnange okutredinga esayidi eno. Ku social media ye mwana muwala Shalom Namagembe muwala wa Bobi Wine. Bwe nti leero bwe nkoze omukyekingako era nga ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso eyo n'ebirala. Kakasa nti nno vidiyo ogimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso eyo n'ebirala katono nnyo bwe nti.